Bano bagamba nti amasomero mangi aga gavumenti galina abaana abasukka mu 10 kyokka nga tebalina ngeri gye bafunamu mazzi mayonjo agasobola okuweebwa abaana bano kye bagamba nti boolekedde okufuna endwadde eziva mu kunywa amazzi amakyafu. Tubali tugezaako okubafumbira amazzi ne tufumba ebitomola nga 5 naye olw'ennamba zaabwe ebitomola ebibadde tebitomola. Wabula kino kiwayiriza ekibiina ky'obwannakyewa ekya Forum for the Youth Organization okubaddukira n'ebyuma eby'omulembe ebiyamba okusengejja amazzi ne gatabira mu buwuka. Mashini zino ez'amazzi nga zifulumya amazzi ag'okunywerawo instantly. Mashini zino twazilobinga mu kitongole kya Forum for the Youth Organization Kampala. Sofaka twalobinze mashini ziri 14 era nga tugenda zigula mu masomero ag'enjawulo. Amasomero agaddukiriddwa mulimu Gombe Kayunga Primary School Namsela Umeya nga buli ssomero likwasiddwa ekyuma kimu ekibayirwamu obukadde 2 nga Derek Kasumbo w'ekibiina kino bw'annyonnyola. Tukikoze olw'ensonga nti challenge gye tulabye twakola research nga tetunnaba kutandika project yeno ne tubuuza butya amasomero wega handling ensonga y'abaana okubakuga bazze ku masomero okuva ewaabwe. Twababuuza abaana bajja n'amazzi oba amazzi bagafumba, so balina challenge nga amasomero limu yatugamba nti olunaku population y'abantu 10 babawa ebidomola 2 eby'amazzi. Ebidomola 2 eby'amazzi liita ana bw'ozigabanyamu abantu 10 otaddeko basomesa, ogenda okulaba ng'amazzi abantu tebanywa kikola kimala. This machine has now is bigger than we had before, so it has a big capacity doing the hand filtering with the hand. We can filter 700 to 900 liters per hour. It's a huge amount of drinking water which you don't need to boil. William Mutiawa, Yakusaki Degwire, Crab Kedi TV.